Babiri bafiride mu kyokero ky'amanda bannage biina masawo bikabiza ddala amaziga ateze ensonga za Ssekauma Lumukwano ne Honorable Segirinya nabyo tebinnaba kugwa. Diana n'abatanzi muyina masawo Reipi nayita Ruze Maama Phina bannage byo bikabiza ddala amaziga. Pastor Bujingo muyina masawo kyakoze Bakadama ne mukyetagisa nga mukyerabiddeko mugamba mutya mwasiibye mutya kansuubire muli bulungi ng'enkola yaffe. Mbasaba video no mujipe like era nesaba gwe wenna atanaba kusaba subscribinga ono kusuvi news nti mukwano subscribinga ero nyigene mu notification bell limesi wanga byona bimba teka yo munnage amawulira agali mu nkubo a Daniela munnage mchala wa bebe kulu tali mu Uganda munnage bwatyo ali Canada yageza ate kubanga awumula munnage era munnage yagambye bebe munnage tata wabana sigasa pa alafazi kulashi nkoma wa munnage kangene pumule mu ebanga lyentulire wakali badde ne munnage era ngomusajjo omutegeke ngomusajjo Nagam battle, Rachim Nagin, Davana, Nina Kubakuma, Rungi, no, Banagi, our Sajaba take it. Era when you get a sour zino, Monagi's win, Tari Marty against Okuba, Gaumos of Widows, Banag, Kalibanag, no, Sana, no more, O Mammy, O Mutake, what you are going to be in the van of Alafanja Bassigas, I'm Nagam, Chala, again, that way that he killed her. Eroja to Sanga to the Buchi, not to the Rungi Banag, Kalibi Mosai, Televu paka wa Pastor Bujingo onono munanga ina kaluwozo ba magezi gawa de Bakadama gowe nakadama bambi mbadde nsaba ulize ate Pastor Bujingo kya kugamba wano kirimu kyo kuyiga kinene kinene nyo izo kibusa amaso na yesi ngo bo kigendedde ko tomanya kinzo kuyamba te mulambu bwenze no manyi Pastor Bujingo yeba bamuyita chinanju chanchi mizatu uli na mazimara kwa munange bintu byayogera baba ntabasinga babitwala we bachofa bayibusa busa amaso ninga munange bibera bilimu ate kyo kuyiga Buli adamu okusaba sente mugame ntu amanyiyo ku swifti. Genda ku swifti international recruiters. Obagambe nti nze nkusindiseyo. Waliyo ne sente. Kati yaja genda nga rusanti waliyo sente. Batuuke bamubulira ebyemirimu. Nobera kuno ng'okulimira lye buwarabu. Abamu bali emmere nga buwarabu bamaze na giwandulamu. Baba bonya bonya ne seku bonya bonya gwengo deno nyabongo ridewo kuweleza sente otwera bidolu otuse ntuso kusasira kwangeri aba ina family ezirimu akalimi ya karogo na yebuli kigambo chona cheba kuogerako tuchisazamu muri nyali ya Yesu buli kigambo chona cheba kuogerako tuchisazamu muri nyali ya Yesu buli kigambo chona cheba kuogerako chife Bie byate munnange haina matwa ulire era zagaina abireka uwe batubananga abantu basaba sente baba bera amanyo munzo olugende ebweru baba bera agenze kuyola byozi sente munnange yendoza buli omwa bayira jina ye Uganda ne mukwano omala kujeno omala kujja bwera tinyo oli okukakasanti munnange nayo sente tebayola anyoli wabula bakola nkole kale mbufunze Pastor Bujingo musajja mutufu nnyonnyonya temwe nkuzeno ewana chito mchara ko kutero mchara bide baba mama please banange mwina masa When you again, I get a Kubakadama, Bobum Night, Bagambo, of course, Manivichi, Katimuina, Munai, Kadama, Mass, when I think I'm with some way guard. Banagi become a pure get the Vinin and Zenga, the Sora Bees, Satim Kamakan, what Sora Bees are no compel, Namamon, Yakadama, Ajimazi, and Navigan, Babuonga, Waya Galabanai, Katubida back to Sorokubanga to your graves, Manuba Ray, Pio Bagina Mudamo, or Mucharako, Teragina Bidikirao, or Babito Viaogede, or Asibi to Fear Rashi Naminya, Naka Video, Nkaina Mass. Nukasotu tulabika dama ono ye atanywa guteze na yeshi mocha ashimize wenzo gama mganda wa Pastor Bujingo katubirabe tuwe yongere mchala bindevo kusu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 kus
ayogera
asange ya gamba ngezi ni nakuze mazenga siri kutiktoko kutiktoko asanga yu mwola mama nyebo nyongelo kujukizo mkazi wa waka asigala we waka kamiya chukwambi na umsaji ya gendo kufunanga baa kumala muda supu in Uganda I have to say something now. I don't have a job. I don't have the money. I don't have the soil. Ndewanda baba sega. Bembela tan. Ko damu na ko ita mtala gundi. Weteke ko bido simanga. Na ye. Mtala gundi gundi. Mugwano fena tuli ba malaya. Ndaya bananga. Nyere zedo dezigendo bat. Wanje? Muno nya ido zigendo bat. Kati chichi ko sasimya bao. Osangi mo mazimba. Nienda kufuka chirote chenti sampaka lwolifa chino kwa chikugambu ngabula msajia wagendo kuzina watu papa ngudupio msajia wangakari ya mzina online na mulia ni mulia mnemu meka tawe date chichete ngabula kwa ya galo teka wago chingyo kweti ata huo tutuseba swidi hata nogutani msango omuntu wadembo kola chaya gala omrava nanga tewe nkuzake no ewa dena naba tanzi munanga video naba gamba bachala mkole gulua mulembo gwe butakula gwali gwe dena ina kuzino omuchala ina mwaka sente munange ainenda vika jala vikera ina nenjala jaya la mkale mubane munange ato gambi tukole munanga bachala tukole goge mazima omwana obwobu wala isawe na alaba BBS Refina ngola program chiri chitia nze ngenda kujukiza ekintu kimu bulamu kukola atuko we bisere bisinga nga tukola na atetewera bidanti che tukolerera techigwayo erusi babuvunanyi ziba kuba kuagala nnyo kusinzira ku kigo kyobere okola naye nkujukiza mu byonna fuba okulaba nti atokola bera muna ka center akako center iye nyuma munange nga iyo ate muve ku bigambo by'abantu babagamba oli nawo za abo bodide tebakola bichi esawe no omwezi gwawe deko ndi ku TV nkola you know andi iye ate munange ntanda dana naba tanzi yasubide mu mwe naba chara munange tukola omuchara ina muko aina nyuma jya nyuma mbanage dana naba tanzi ate talimbe na kamate wenku zake no ewanis henry munanga omuchara bamukwata mpola nyo mpola nyo bana akayimbanga katunda munanga onakurojo bwatu buyabukezeze kokola paka mubazadde bera munanga yoyo mami wafinga omulaba omanje uvereje bukoma emikisa jonna gisibuka mbaza dira kuba munanga abantu abasinga bazadde bano babusa amaaso ne munanga ulo muzadde wafukamira wansi na gamba nti omwana wango wasuvi njagala abere wati ni wati munanga kimala ne kituukire esala mukama ajuulira mangu nyonyonyo atokusinga iyo gwenga gwe jobera wesa video kuba munanga abazadde batonde wanga bwe bakatonda bokunsi kati ye munanga ona kulejo yagambye atenza ne kangende ate ne kimire ku mikisa ja abazadde na munange bwato na agenda nga omulaba awo omusanye pitirivu ate nga ali ne mami we kuzake no amawulira agenda kagaliwo munanga abana babiri bafiride mu kyokero era nga bino bibadde mu kitundu kye mu shalo kye lugogo mugombola ye byakabande yono mulaka district A banage waffe mukama katonda ate nga bizibu era nga wenjogera polisi ye rakai ezine twale jimira bati munange basobola okubanga bajeke nenya nenga kigambibwa nti bano abaana uleze n'abawo obutwa munange obutwa ate obubatiddewo naye nga babadde bali ku kyokero kale munange ate mu maziga meerere ku saidi eze era katusaba omukama munange ate agumye abazadde era munange ne babebi baffe abawo ekiwumula ekitaggwawo n'ekitangala ekyolubeera lyambe kibaakire batebenkera emirembe emirembe gyonna ne bannange rakai gikyenyo lwaki muntu vumaganya nti tuine episembe kashwache uzino wabana babandi obutwa tetuna kutegera naye saamu kama akulenga wechisuba kaba kutegera kuba bana tebaina misango abana tebaina misango bali kuchokera benonyeza kasente bananga te amaulira gava ewa fela kaidisi kitisikwe kayo manyi ye waffe nenga mama mawulira gavayo go kalega kabiza ddala amazigo baba nti tima lyaki ne bantu mwe kikiro kya wano omuntu munno nga fina tugenda kufa mazima munno n'omuntu yesu yaba kusosoyo kusoso nenga fina ye nkomerera ze bwe nkuzake eno iwa mafina muina masa omunango bani amunyiziza obani amutabudde bikabya mukama ziga bikawasa mukenna kumunango oluvanyuma lw'okugamba nti taicha ayagala kuyamba muntu yenna
tagenda kudamu kuyamba muntu yenna era agambye n'abaana bonna babadde aweera akumi baweera ku mwaka guno banaaga obusungu bungi nnyonnyo akasooke mubatuuseko wano nammwe ate musobola omwerabira nyimira ku mukutu guno gwe SB4 Media ngamba tegeeza nti sikyayamba nkiddamu sikyayamba kyonna kyekiri nina famire yange nina abantu bange nina nange benina okuyamba sikyayamba saagala ne bweweteeka mu kamera n'ogwa n'ogaziwa mumpeemu emyaka emirala egyo njagala waddeo Maama Phina abaana bennina bembadde empeerera benagamba nti bano bempeerera mukama nyambe nti omwaka guno waliwo abagenda okumala okutandika n'omwaka ogujja ne bembadde empeerera ngenda bazeemu bazadde baabwe ekyo nkiddamu bembadde nyamba bempeerera guno omwaka bafunye omukisa ne bamalako which is okay abatagufunye omwaka ogujja sigenda kuweerera baana bammwe nongo mungi leero sitegedde kansigaze katonda lwe ndimusinkana ampe essaawa nga ttaano nga ntudde mukazi sooka ndeke nzikakkane sooka ondeke mukama nzikakkane anteeke wantadde oba eriyo kyayi ampe kakyayi nsooke nzikakkane mugee nti mukama nzize mu maaso go nandibadde nzija nkyali muto naye nnakaddiwa bizibu bizibu by'abantu bassebo ne bannyabo nga tonnamanya mbeera mu nsi etawaanyanga kuyamba kintu kuyamba kibi kintu kuyamba kibi katonda akikukutuuzaamu mutima naye bw'oba tolina nnyo bwa katonda abantu abasinga bazani Maama Phina talina bwa katonda naye nze ne katonda angeza amanyi abantu bazibu abantu tebasiima bassebo ne bannyabo abantu tebasiima abantu baseka kungulu nga munda abantu batuwagaza esimayiro ennungi abantu bakaaba amaziga n'akugwa mu kifuba ng'akaaba naye nga sikyategeeza kino bwe mba nga Maama Phina nze akyogera nga bukyokula oba nga twenkana emyaka oba nga abakuzadde n'osanga mami ng'ayamba saasira ggwe kikyogenda okuyamba ensi abantu bebayamba ne babaloga abantu bebayamba ne babasiraanya abantu bebayamba n'omuteeka mu maka nga gana amatiribwe naye omugaa nkuumira amaka n'akuloga n'ogongobala omuntu n'oyamba omuntu n'omuga nti munnange nga n'abaana be gwe abaweera oli bulaaya ayina nkuloga osiraani nti weeraga omuntu n'oyamba omuntu n'oga naye omuntu ono kamugwireyo akabanja muzimbire nti lwaki yanzimbira kiyi kimu nze bayiza wenzenze esibifo ebitundu ebisinga nze abantu benina abasinga bonna bagagga era otulaba bassebo nina abantu abagagga kuba teri mugagga wa mu uganda tayise ku mikono gya Maama Phina wano taliiyo ne waba ayina eddiini ng'efaanana etya wano naye abantu abo bakuwa abantu nnyo era mutwana bo ne bakubuuza Maama Phina gwekikola otya okuba n'abaavu mukazi gwe buli kimu okirina niwe tuva ku bantu naye omuntu akuteeka ku kisenge n'akukyayisa abantu waliwo akantu k'omusajja ke nabaaga nti teri muntu asinga bubi nga gwe wali oyambyeko omuntu gw'olina ky'osinga nga buli kimu alowoolezamu ggwe buli kimu nno bangi nange nno banku buli kimu naye lwalikeera ku makya n'omunyiiza ku kantu akatono ali kwogerera ebigambo byonna n'ebyama byamanyi by'oli n'abyogera nkiddamu mmwe abayamba abantu kwawukana ne Maama Phina lwolikeera ku makya n'onyiiza omuntu oyo yagenda okusomera ddata nze nakunyumizaako waliwo omuwala ali eyo byebyo bikwasaamu kennaku kuba omukyala ye amaliridde ekikulu naffe abantu banaye tetutegeerekeka omuntu ajja n'akuyamba n'akolaki kyokka ate n'omuvumba kuba kati waliwo kyempulidde yagenda n'ayamba Maama wa Kadama kati munaye Maama wa Kadama n'agenda n'afunamuko obulwadde kola Maama Phina ti yamutwala mu ddwaliro yamujjanjabira wakanayemu ate Kadama n'adda ku Maama Phina n'amuvuma naye abantu kikyennyo twagalaki naye nga munaye abantu basanise dde okwegayirira munange Maama Phina ebyakunyiziza sonyiwa munnange obadde otubeerawo kati munaye simanyi
mawulire kyate gagenda kutuddiza oba munange yatusonyiye oba tiyatusonyiye ate ye Sheikh Umar Banage mbiina maaso wano n'omusajja ye si wa bulijjo kwegamba oba omutima kigwayina oba ediini y'abasiraamu yonna bwetyo gweragira simanyina okumanya naye gatubira biwano maaso buvidiyo mbiina obuwerako omusajja ye si mwangu n'akamu Banage. Sekaumaru, sitegera bulungi, Sekaumaru obo ina amagezi, obo tegera bulungi, oba you just, sima inche nyiza gamba, sikuwa na yeko TV nga ayogera na ye, mbo sima aba je wange, you are providing a service, oyambo janja babantu, kati abantu bagenda kusigala batyanga aba je uwo, ngata aba jabo ulalasa. Otegera bwana amalanga atukubira amasimu kasuku bantwala nyambako siga ku kifana now naba station ayogera ku busajjo obumpi ya Sekaumaru wa a depiction of those short men. How do you wake up one day nokiriza kamera kutunulemu naye nota nkokubagana kaza Sekaumaru bekasika no muntu wako bekati muno kati zijanja yeso janja bakachate gwomu ataba zokubozo abaze obajanja oli ku TV okubagana Sekaumaru nde wanje Sekaumaru wanje mukonja atasera. Tata wabana, lwaki mukola ebintu, lwaki oli mukambwe nnyo. Ekyamazima akasajja akugambisa bubi. Omanyi wano mu Buganda, omulwadde ne waba yakola ebibi ebifaanana ebya Museveni. But the moment ngi she is ng'obulamu bugenda. Esajirinya ati manya mwana teyali wange. Naye nga bangamba kiriza omulambo lwa mpaka naye nga byonna kasigirinya ako gekalimu owoyo pipopawa wamwe gye mulimu obeera ng'ogibirivingiramu ng'omanyi pipopawa eri ku riyo nsonga ekyo kyekirina okukubuusa nti sigirinya yatandika dda okukolera gavumenti naye ng'ayerimbise mu pipopawa ekyo kyekikulaga nti pipopawa kibiina kya gavumenti munange gavumenti ye yakireta kuba Sekirinya yali wa people power ye yaleta omulambo wange dirwe eyo yamuweebwa banene abamu mu gavumenti anti Sekaumaru atenze nsigala people power yo sisobola givaamu mpozi nga Bobi Wine Bobi Wine webukya n'agivaamu n'andaga nti tagikkiririza asobola kugivaamu kubanga Sekaumaru eyo tuveeyo tudde ku ky'omwana kati tudde ku mulambo mukwano gwange obutategeera kintu ekyo kuyigira bivu nti kirikiri mazima muno mu Uganda olwaleero nga maliriza tugenda kudda ku kyekyo wulira Uomaru bolibo tudde mutunjo likitegeera mu Uganda olwaleero abavaayo bonnambo nabalepinga tekuli n'omugwe nalinda demu kasolo kange tekuli n'omugwe nalinda epinde sabo byonna byali bipange nga biridingiddwa Sekirinya Muhammad eddoboozi ly'ekyebando MP wa Kawempe kati okusaba okwa kati isheka ekirungi entalabuso ojambala ne kuluhani ojikiririzamu olaba otya mukadde kana akazibwaka akazigizigi ng'obulamu bwa Sekirinya bugenda kulweddiini kale gwe kulw'obuntu obusungu bwaliwo naye kulweddiini n'abakkiririza mu ndowooza y'obuisiramu lwaki tosonyiwa n'ogamba Allah kino kakikoma omusonyiwe baba omwana oyo Sekirinya gwe yaleeta nga yali wange tugende wali enkowe bamuggyeko DNA omulambo baguggyako DNA okimanyi enkowe bamuziika nkowe mulimbo nze mbawe DNA yange bebasanga ng'omwana oyo wange mbawe miliyoni bibiri ziyambeko kujja abantu mulekeraawo okufutu bale obutama ne mweteekawe mutajja kubanga omuntu wagwa ofeze katoyagala okuddo yaga abantu mboyina amanyi gota kolachi gota lina atumulekira okoze ebitukuba ebitabe ebitukufunga bible ne kuruhani okutisiza tisiza mwabachi kubanga sigo wajikola atine yajikola teyajikuwa ngabo wajuga no mulasa bolo jikola chi muleme kusagiranga mu bulwadde bwa abantu nabizibu yabachi kiranga banabya bufuza abagenda kunyimbe baiza kino njogera kugundi ya Simon ze mulumbero ange banabya bufuza ababaje okogera bigambo byobulimba temubakirizanga wembanga mfudde katibale tebogeera ndakabanga banabya bafuza omanya dinti alimbo batali otegedde nyagala muleka abantu bazina amazina gaabwe abepiche endongezine kubanga mukama emyaka jampa de munsa mpadde abaana ninze bazikuru so nalonga alami kulumbero emukirizi wokwepicha yes
abantu mukole buli ekibasanyusa kuba tewali nsonga lwaki munakuwala mukama mpadde obulamu nampa n'abaana ne mbalabako nalongo fanga nkyali namwagalya era nkyamusaba nyongera obulamu nkuze n'essanyu naye yenkane nga banne kati tewali nsonga lwaki omunkaabira okyayagala okubeera oluganda lwange njogedde otegete tewali nsonga lwaki omuntu alina mukama gwawadde abaana kati abamu bakuze nira n'essanyu akule mukama era kyensinga omusaba nti mpayo obulamu mukama naye akutegeereko nti ono yema n'omwana ng'ono mukuze kati tewali nsonga lwaki okwabira mu lumbe lwange nze omukazi ayeepikiza nenzaala abaana munana nga nowo munana mukama nize ne mukuza ne baba nono naawe ofunvubidde mu mulimu ogwo oluganda olwo lutegese so kati waliwo omu ekintu kyolaba abantu ne bajja nze nabiraba ku lumbe lwa Evelyn abantu babeera n'ennaku omunajje n'agamba nze mbawadde kanta ne mujasasulayo omutwalo omutwalo imagine naye ng'otugambiddeko ebigambo emitwalo emeka emitwalo ena bambi okufa okumu abantu tubasabamu munakuwalenga naba mu mbeera abantebyenfuna mulekeraho okunoonya emikisa mu bizibu by'abannammwe omuntu munabyabufuzi gyangu nga MP bwobozi oba kansala obuuze ku bantu abaakoze eki abaafiiddwa naye abantu bali mu kukaaba nti dikiteeta agenda kati nga tagendanga mukodege situakiki empya ffe tubeere nga tuli awo mutugambe nti babantu ku lw'omukaaga ffena tugende mu kibuga omulundi gutya tumanye nti abantu bannayuganda beewaddeyo omulundi gutya kuba nze nali mpagira besigye namulonda nako kuba nze besigye yajja nnyina omwana besigye okujja okubeera munabyabufuzi nga nnyina omwana mumbejja emyaka 23 emabega nali mukazi kugambye mukulu nga nnyina omwana teyali 26 nze besigye namanya 26 okujja wano okwesimbawo besigye wa 21 muposita ya yero awo omulaba bulabe besigye muposita ya yero asooka kugira muposita nga ya yero nze yosagira banze naye akalukera ntegera ka besigye kaali ka 26 nga nyina muwala wange bulungi nnyo era n'okulonda nakola ki nalonda amanya nti 26 nti yonont of today ogambye ekyo nti kirungi mukama tumwebaza today wali ojja kufuna obuzibu kati okuva olwo nezijja nga nyumirwa ebigambo bye agenda mu gomesika kati ayambadde sikaati akalulu akasooka mpaka n'olwaleero akalulu akasooka besigye keyaddukiramu mu gomesi ng'agenda e south africa akosa akamanya ze namanya ka 26 kuba ke nategeera obulungi n'ennonda juba yali yamaanyi ebiseera kyeka wali juba nali waffe mukyalo watu anajja kampala kakati tudde wali kugoni kuumalo ontegedde kati mbadde mbasaba mwezi ensonga bbiri muzifune mungu ekyokuyiga kuba n'oyo omusajja gw'oyogerako